waliwo bannaffe abadde batuuliriza nga musinziira mu ggwanga eri Afaghanistan. Bannange tubasabira nnyo Mukama abeere nammwe era bayise mu ebyo byonna ebigenda maaso mu ggwanga ebyo. Olunaku lwaleero ogenda kwogera naffe Abannayuganda muli mu kwesunga social media ekikutta kati nsonga zaabo abagenda okuva mu ggwanga eri Afaghanistan nga baleetebwa mu ggwanga erya Uganda olw'embeera eri mu nsi yaabwe. Onaku olwaleero ebyo bye tugenda okuba nga twogerako, naye nga nyongera okujjukiza gwe n'omusuubuzi olina ebyamaguzi byo mu ggwanga erya China. Njagala okutegeeza nti bitike kampani eyitibwa GTC CARGO yeyokka esobola okutambuliza ebyamaguzi byo ku miwendo egya wansi ku sipiidi ey'amaanyi nga bakozesa ennyonyi oba ku mazzi. Ebyamaguzi byonna ebiba nga bituuka mu ggwanga lino, bizinensi yonna esobola okugenda mu maaso awatali kusirika. So weekwate kampani ya GTC ekutambuliza ebyamaguzi byo okuva China paka e Uganda, ng'ate kuyamba n'okuba ng'okiryalinga ebyamaguzi ebyo ne bituuka ggwe gy'oli nga teweetaaze wadde okusituka wadde okuzunga kwonna. Kukwasa GTC CARGO, GTC Air and Sea CARGO. Onako olwaliro bakubire ku simu 0800-220-221 obe ngofuna okuyambibwa gwe nali n'ebyamaguzi mu ggwanga erya China. Yogera naffe asose ku simu onako olwaliro, yogera naffe sebo oba nyabo. Hello. Hello baba. Ye tata. Ononi mwene idoboze lyo mulamu asusu majike omusada wa chabazinga. Ngera mulunzi wa seko kembede. Nga nsinzire wano kuigenge bugembe. Kunde koye kode chivuga teidinda. E chivuga echaba tegevu. Oko wachi ye. Ndi mulunji. Baba mutindi katevule. Ndi saza chirara angaba na aba walabomu wa Afaghanistan. Aya abasada bakubanze migo mizibu mukagwa wiki namba mbaire ndota abalogo muna emigo gye bankuba gyakyankalanya navias system yange navias baba ndi wano nvulu baina amasanu ndi musagandu fwino chichi tuli mukuteekateeka mazali bwaga isaife kyabazinga ago musambu ngate gajja kubaawo ena kudo mwezi 13 omwezi ogwido gw'omwenda. Era nga ndi kusaba ondikirize ndoze yoze nga nkozesa rediyo eno etuuke wonawona batuuse ku kyabazinga ifise ife obubaka nti yeebale kutuuka ku mazaalibwa ag'omusanvu. Naye si matikira kweri? Matikira ndoza gw'oyogerako. Ate tirijja kulinda kubanga olunaku olwo baba. Oluna kulwe nolo bwe lunatukanga 13. Olwe mikolo ndija kubanga tuli mukuteekateeka ebikuduko eranga banonze ndi wali katikiro yakobye ninze ndido kubanga nsobologe magani abantu abaingira era ndija kutegeeza buli ali kwenda kuida ku mukolo ntinze ndini chaji ninze kawidi widi mwene alijo kubawo ngange magani ya anaji okay. Anaide yonga tanabye togeza kuingira atali unakawowo gatoli unabukalamu togeza kuninayo ayambala obubi tienda kulingira kuilala liso kolo olunaku atenga azira kirabo tosembera ku mikolo jaise ife kubanga eno ti political ale okay baulira aye baba wanjisebo. Wachi government tetuletera kuko kuba na abakazi abafagani wano mubusoga twena tubabone ku mubayise kyabulambuzi nsaba meya waifo waidinda site sa Alton Kasolo ekintu kinatingire mu akitemo omukono abawala baife abasoga abali mu kibuga kyaidinda babatwale kubona babe kunga balifuje kamuli ne mayuge okumala kabanga wanaidinda tuetereze batuletere ku Afaghanistan batumale kwena ku abawala baife banansasira aye mutuleke mu kumwena na ulire nti aba abakazi tibasaba transport baba kitufu tata simanyi. Ali kusimu. Hello. Wanji
Nsinzi weka jansinze ntuse. Mkuhuli dde. Agamba atya. Obuze. Ya yetuluma. Tulina yuku mmeri. Wanji? Mkuhuli ya anyo mwela la kwendi mkuhugera na ye. Sebo. Tulina yuku mmeri. Emere yonga. Emere. Sebo. Chogambi mmeri jenja tojimanyi. Sijifumba tate mmere joria. Abo vengulira. Government vere toku vamo Afaghanistan. Temuli wa genzi. Omsezi weka jansi tusasire. Tulikumpewo. Presenter. Wanji nyabu. Mama Joan yomuini wama toke nevi janja ruwa nezirobwe. Kufamu yama janja. Agambati ya okufamu. Ebintu obiraba. Ne mazima ddala lwaki? Ne mazima ddala fufa byekola ebitegeera. Biriwa. Nenda bira ddala tebitegeera. Kati ba difiri abo bonna be bagenda okuleeta wano mu ggwanga bagenda kubakozesa ki? Ba difiri. Tewawulidde ba difiri enkumi ebbiri be bagenda okuleeta ennambole. Bano beba agambye mbo bagenda bajja mu Afaghanistan. Chokanya we. Ogamba ba refugee. Nzo weda kuredi yonkulira bagamba. Ba refari. Ba refugee. R E F U G W E. Sebo. Kati mkwe chigambo chispiringa. Ensiyo neu ulirentu nze mba denjo kere evifu. Wabulo olina omumwa. Ndowoza obulako kumpaabira mu geyena bankime. Ate ondabikira olugezigezi. Ndowoza ne mu geyena gw'olibeera prefect. Owandiika aboogera. Gakulemye okunenya gavumenti eyaggala amasomero. Oli kunze owalabula. Wabula olina ennaku musajja gwe. Osaana kuwasa full figure. Muzaale enkusu. Ne nzo kugezaako kuwabulo buwabuzi ate nechikunjirisa wote. Okubalo wawoleleza mujja wange. Nkuwalana. Ate oba nkuwalana. Gwena bawagizi baseno. Mba walana. Ate luli mbadde mbawonye. Na yero olwakubye timu yaabwe. Ne badda ku matoke gange. Ne bagabba. Naye nja kubate govu masu. Siku ebye bigere ebiringe mitwe gy'emmese. Kambuze kubasajja abatalina maanyi ga kisajja. Nga gwe waggwaamu tonna ky'oli, olinga kikebe. Naye nga naawe, oli omu kwabo mbu abeepikira obuwala obuva mu Afaghanistan. Naye oba lwaki temwepimira temunaamalawo? Akasanke kakulemye okumaanya, ate mbu baleete ng'ang'a. Gasiya bulolo. Bawulira. Ebo osanga omusajja tagulirangayo yadde mukazi we. Akateteyi, oba akasikati yadde akagato. Naye mbu naye ali mu kwesunga bawala ba muwalabu. So malicious. Mbu baba koyo mwe. Ate nze nsaba gavumenti eteekewo etteeka. Omusajja omwavu taddamu kufuluma mu kigambo. Kigambo? Yes, taddamu kufuluma mu kigambo kyonna kikwatagana n'abawala ba Afaghanistan. Ojja wulira abana Uganda bonna bwe babunira. Sia, ng'ekyo kibunizi omuntu. Sebo naawe ojja kubunira. Ate mwerabidde nti obuwala obwo buli akamulali. Mujja butuukako nga bukaawa. Ate ne tubalaba nga mukoma weene waffe nga muzunze embuto. Tuwulira maama. Kala. Sagala, sagala. Yese nge nyonyevu leta. Abitex neruasa bajibba. Alikusimu. Sebo weba lekuweleza. Kale sebo. Nze miasi. Omutunzi weddagala ekifuba nese nyiga. Wanentebe mchitolo.
Nemyasi. Agamba atya. Yawa subizachi. Okuleta bana abakyala abave eri mu batalibani. Nze mbesunze era na tetetete dabulu kimu. Watesetese? Naye nsaba government etuyambe kubaziroji bannange bongeze ebisale oyinza okulowooza baagala kugula nnyonyi. Myas. Wetezetese. Nakuze n'ebitangaaza wano wendi nsobola okulengera ensi lye nnambuule lwakubanga kati teri kyatuuseewo. Wangi? Nze ndowooza gavumenti yanditwanguyiriza nga tetunnaggwako buswandi. Kubanga okwetegeka kwe tukoze tekusaana kuyiwa. Mulina n'obuswandi? Netegese buli kimu kirina obuwoowo mbulina nabwekubye eddagala ly'amaanyi nalyo nalinywedde ne self defense njirina. Self defense yeriwa myasi? Obupiira taata. Wanji? Nina box mukaaga. Twali eri.